baagala nnyo mwebale kwekumira ku mukutu gwa Uganda Lifestyle. Yita ku 0 7 0 9 6 8 5 2. Nina emboozi bbiri naye nga enamba gye nkusobedde ojja kubeera ng'ojjanjabibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannya agaluma, naawe ali eyo nga mu nsonga z'ekisenge tebitambula bulungi. Nina emboozi ey'omwami abadde ayagala okusaddaaka omwana we nga bamusuubiza nti bagenda mmuwa obukadde 30. Kati kantandikire ku mboozi eya bawunsa ya. Nga ntandikiddeko ku mboozi eya bawunsa. Bawunsa ono yageze maaso n'okubeera ng'akwatibwa ku lunaku olw'omukaaga. Lunaku olw'omukaaga lwe yakwatibwawo okuliraana kkooti enkulu ku ssundiro ly'amafuta erya Shell. Kati mu kumukwata yakuba abantu ng'abalumiriza nti be baali bamubyeko akasente ke. Ng'awo omulaba omubiri gw'alina n'amaanyi yabatuusaako ebisago eby'amaanyi era poliisi okuvaawo ku CPS yagenda maaso n'okubeera ng'emuteekako obunyogoga ne bamuleeta okumuteeka mu kaduukulu. Wabula ne mu kaduukulu mwe babadde bamutadde onaagezi maaso n'okubeera nga akuba basibe banne. Ensonga eyabakubizza n'abapoliisi tebalina bagitegeera naye basobodde okubeera nga bamwawula. Kale oyo ebbawunsa amanyikiddwa nga Hamidu Kasim Kabuye yakubye basibe banne ate n'abantu be yateeberezza okumubbako ssente ze nabo n'abakuba. Munnange nga w'omanyi nti nno ensi eno waliwo abantu abaagala ebyamangu. Baagala obugagga naye nga tebamanyi bukolerera. Kati ne basalawo okukola bye batandikoze olw'okuba baagala ebyamangu. Kati Samuel Kikomeko myaka 39 egy'obukulu. Ono nno yakwatiddwa poliisi oluvannyuma lw'okusangibwa nga akusizza omwana obubwe gwe yeezaalira ng'ayagala bamuweemu obukadde 30 yagende yeeriire. Nonno ye mu bigambo bye agamba nti nno ekyamuleetedde okukola ekikolwa nga kineeno era yagamba yabadde tayagala kusaddaaka mwana ono wabula yabadde ayina gw'ayagala okumusingira oli gw'amusingidde amuwe obukadde 30. Kati neweebuuza ali omuntu omusingidde omwana abeerewo ng'amuliisa amunywesa amusuza ng'ate akuwoze ssente ze gw'olaba gyekiri. Yakanyiza kwewozaako naye munnange binabina apoliisi yalemeddwa okubiwuliriza. Maama w'omwana ono ye Nabatanzi. Omukyala Nabatanzi kyamuweddeko okumuyita ku poliisi ne bamugamba nti munnange baawo abadde agezaako kusaddaaka mwana wammwe. Ono mutuuze saidizeeyo Kasana mu disitulikiti ey'e Luweero era poliisi eyamukutte yeno saidi Kiwoko Nakaseke disitulikiti. Kiwoko kiri saidizeeyo Nakaseke baamukutte oluvannyuma lw'omusamize gwe yabadde atwalira omwana okubatemyako. Ono nno omusamize nga Yesuuna Mustafa. Musajja ono kasaze n'amugamba ngenda kuleetera omwana wange omusaddaaka ezo neweera akasente ne bwompa obukadde 30 sikulinaako taabu. Naye bw'atyo yagenze maaso n'okubeera ng'akubira abapoliisi baawo Kiwoko n'abategeeza ku mbeera eriwo. Wano osi oweeyo Kiwoko amanyikiddwa nga Michael Eric Wanduru yageze maaso n'okubeera nga yeefuula kasitoma ow'omwana ono gwe yabadde ayagala okusaddaaka. Munnange mu kwefuula akasitoma era bw'atyo yasobodde okubeera nga yeetikka omwana yakozesa olukujjukujju n'alimbalimba obukyala n'amuleeta. Wano poliisi we yagendedde ddala mu maaso n'okubeera nga emusalako era ne bamukwata ayongere okubitibya. Omukyala Nabatanzi ye yagenze maaso n'okubeera nga agamba tiyetegedde bbaawe omwana gye yabadde amutuwala n'ekyamubuuseeko okulaba nti nno ate yabadde omwana omusayi gwe ng'ayagala kumutunda. Bino eby'okugamba nti nno yayina ebbanja kubanga kyo yakigaseeko nti yayina ebbanja lya bukadde 6 nga liri muli mu bulago
kati nga yagala mbu afuna obukadde 30 asasuleko ku bbanja mbu sente ezo yazeewola nga yagala kusuubula bijanjaalo era nga mu kiseera kino eno abo bonna bonna bamanerenda baali bamuwolaako akasente babadde banoonya kumusiba oba babadde bamunoonya okumusiba era kwe kusalawo akole ekyo newankubadde byonna yabyogedde obujulizi bwabaddewo na buli kimu kyabaddewo era ne bamutwala paka bw'anaasimbibwa mu mbuga z'amateeka bamusobera emisango gye yazizza egy'okugezaako okusaddaaka omwana kale nze sigawa Morishidi.